kakati mulangira Ndawusi tuze twetegereza kintu kino kye tuliko kwe kusinza mu Buganda twasooka kusinza okwennono oba okw'obuwangwa tugende paka we tuzuulira eddiini y'abazungu ngezze kati tukyali ku yaffe nti abaddugavu baawano b'Abaganda baawano Katonda baali bamutegeera dda nga bamusinza nga bwe baamumanya ebino bitumenyaamenya nasemba luli nkutegeezezza nti balubaale bano babeera n'abakulu gye batuula nga bono osanga nti lwaki Masaka waliyo Kiwanuka nga n'ebugerere eriyo Kiwanuka n'ebuddu n'enowa n'ekyaggwe kakati nenkugeeza nenkugamba nti babeera n'embuga zaabwe kwe batuula kyokugeeza Kiwanuka atuula Bubembe mu Kyaggwe ekyo ekitebe ky'ekikulu kyokka bano bonna abalala be muyina eyo kyonoga nti ekika kyaffe kirimu Kiwanuka babeera bakaboono naye nabo babeera n'amaanyi ge gamu okukola emirimu egyo era bonna baba basaba ebintu ebyo batambulira mu layini emu nega nti Ndawula ebuyego Lubaale mirimu yatuula Ndejje mu Busiro Entebe era kuliko n'enjogerega nti kantuule Ntitibbwa mirimu gizo yatuula Ndejje kati mu mbeera eyo kakati nina wentuuka awalala abantu we beebuuza nti ate okuŋŋaana okusamira kyavaawa awo olina okulambulula kakati yabeeranga muntu eyasookerezanga mu mbeera eyo yogendayo ku kiggwa ekyo kakati olw'okuba nti abantu bajjanga bawera nga bajja bawera abagendayo ono katugeze embuga gye bagendamu bwe yabanga oba yakiwanuka ye yennyini yabawanga obubaka obubayita ku olwo naye nga tebamanya gwogamba bugambi kaŋŋendeko eri ku mbuga bwenti ogenda okwesanga n'omulala ze mwena ne mwesanga ojjukira tewaalingawo mpuliziganya mwena ne mwesanga nga muzze ku olwo olunaku kati jjajja n'abaga kakati musale ente nze nja kubeera nga we muli ne mukola kye muteekeddwa okukola kakati twabeeranga n'embeera ezaaleetanga obulamu okukaluubirizibwa okugeza enkuba yayinzanga okulwawo okutonnya kyokka era mwamanyanga nti nno waliwo ejjajja kyabanja okugeza mwazulanga mutya nti oba obuzibu buno jjajja yalina kyayagala buveewo kuba mwayinzanga okubeera mu musana emyezi negitambula nkayi guno omwezi tubeera n'enkuba kakati ku luno eriwa kati mwatuula nga jjajja n'ababuulira n'abagamba nga n'abawa obubaka nti munkolere kino ne kino enkuba etonye kati awo ekyo nakyo ndowooza olaba ensibuko yaakyo kyova olaba buli lwe tubeera n'ekizibu nga tugamba bannanga basamirira emisambu abakola ki bamama fiina baani banne muyambe oba waliwo ekikyamu bajjajja batubuulire kyova olaba ne mukadde kane aba mafiina tumugamba yogerako n'abakulu naye bagamba mutina abo bonna bajjajja abwe tulina malayika ba Katonda anti kati tolaba nti eno kyenze nkulaga nti babaka batume ba Katonda lwakubanga eddiini y'omuzungu ngenda gikulaga ngezze ng'edibya bino okutandika okula nti amasabo gadde manju gite galinga manju gabanga masinzizo gennyini agataalingako kukwatibwa nsonyi kati awo wonna tugenda tuukawo akati olukalu bwe luba lutabuse ng'ennyanja ebooga covid yazze enzige zize musamirire ku kasompuli ono nga ntandise okuwuluguma omanya ntuuse na buki na bunyoba naabwe buwulira abantu abaagalwa abatudde ntende yenza owammwe omwagalwa ow'ennono gwe mwafunanga ekirabo Mukama Katonda gwatonyezaako amatondo g'amafuta nga 15 buli gye mbayise mu kiseera kino otegedde abamu yatuyiwako kicupa kiramba gw'oli w'amatondo overdose buli kiseera ayo bambi otegedde kale nze atuuse na bunyoba neampisa ku bantu bange ab'enjawulo benjagala ku mutima Rebeka Jingo owange Katongole omutongole owange olimbula bazinga munnange abantu b'ebbaale bakulabe kubanga gwe waffe bwe nvaawo tandika butereevu ku bunyoba kambunyumye gavumenti yerimanya kyerimpa oligenda ne Kalaso ne babasiima ndaba bwe mutero kyo kale nno twakoma tufundikidde ng'olusozi Firida Ndaisaraya lukyali mu ssanyu ery'ekika ekyaki olw'omukolo guli waggulu eŋŋoma ga Budada Manonko yali ekutte wansi ne waggulu ng'ekungubita era muganda wa Ssaabanyaalisa wa Nyanyali Kingdom eyasooka okujja ku mukolo guno yali ayitibwa Petege Muzuuzo Jegeju asituse atandise okwata mu ŋŋoma era eŋŋoma olwagikwatamu n'agikubisa muzinzi amazina ne gabuna olusozi Firida ne lunyoka
bwe gatabuka amazina n'abayengere bonna ne batandika okujaganya abali bazze ku mukolo eyali n'abayengere waganga yengere Kingdom ngono mukyala wa Saabayengere yayitibwa nga Peti Nyirira Ziputiputi wano yasitukira n'atandika okubibyaga ekisaanyi mazibu Katikkiro w'obuyengere Mpunyanyuma ganga yima Budaputa naye n'asituka n'akoona danso kamala obukamazi ndaba waawo gambo mukono gunyuma nkuba ekifaananyi buli wamusanyo era muno ne Museko Julius wedda kwali ali na mavunde n'amanda ne mama Lukingi bagambi ate kati wotuusawe wewo Bunioba munanga amazina gasiikuuse Katikkiro naye asituse Katikkiro wa Buchoyo Katikkiro w'obuyengere Mpunyanyuma ganga yima yakoyayo matondo ga asidi senga nafa kamiseri wajana wano abali bagenza okuseesa mu byoto omwenda ebiri mu bumogo mwa puupa bakomawo n'ekino n'ekiri ekiri mu mulyango bakiyita batya budugapa ojja kulimbisa abantu budugakapanyawo ntulimba munange bakomawo nga bakulembedde engoye Obunioba nenini ntote idwo muzingonyo ntwingiriye petepu muningini gayiga tupenge akutomuza mubanga aguwanise omuti tifuka tegwina kuka aguwanise mubanga enge nkazi wagala kyoro eddakaawo munanga wo ne baleka wakabanga akatono omulangira n'alyoka addako gajjanigina awolekebwa bannampugwegwe ng'akwatiddwako ku mukono abakwenkwe digingi mboijo kayoyo putu akulira ebika amwolekeza omuti omupupu ate gweguliwa omutuba gusembe emabega muno oluzungu omupupu omutuba otyo wanono ku mupupu wali wasibiddwa ndiga kyate endiga yaleeta Saabanyoba oli eyatwagapa ssebo koona emboozi balina omute okugitegeeza nti munno yapenda Saabanyoba omupya azzeewo onootambuza tukira abantu bonna abakongojja Saabanyoba balina kubanga bambadde bakika ekyo abantu ebintu babikyusa bubi kubanga yondo Mike agamba nze mpunya nyama nedda ompunya nyama tebatabula bintu wamma omuntu yenna anabeera anakongojja Saabanyoba amaanyi agajja ku ndiga eyo olwokuba ye yasooka okongojja era kwagera n'agikwatako n'asaba obuyinza kati we balaga anakongojjebwako n'olwekyo agatandika okukola ki okongojjebwa ndiga atuuka awo wenyininyini wasanga musajja wa Saabanyoba amanyiddwa gaga baba mputi munyinyi zuzuwenvu golola mputa bubu manyanga yalina mangi otyo alina okumukongojja era okuvaawo okuva ku muti omupupu yadde akongojjeddwa ogambye oli omusajja wa Saabanyoba yani gababa ntuti munywinywi muzuzuvenvu golola mputa bububu abange wangi mu radiyo ndalaze muliza zinyumyaki